ekyokusooka tumukulisa okuba nti bafunye omukulembeze. Manyi ffe tetulina buzibu. Uganda Muslim Supreme Council kwegamba ye manvuuli etwala ebibiina byonna eby'abasiraamu ba Uganda. Naye manya nti buli kibiina kirina omukulembeze waakyo. Amiru Umma ye Sheikh Muhammad Yunus Kamoga yakulembera Jumiyati Dawa Sarafiya. Amiru Dawla nabanga akulembera Uganda Muslim Tabligh. Amiru Mbaraka Mwanje, Amiru Mbaraka Mugerwa nabanga akulembera Muslim Supidika. Amiru Mazinga yakulembera Jamaati Dawa. Nebibiina ebirala bingi nnyo. N'olwekyo bwe bibanga ebibiina ebirala byonna byonna bingi nga bironda abakulembeze. Ekikulu nti kino Supreme Council kwegamba kye kigatta bonna bonna bonna. Era ky'ovaola we njogera ndoza babadde balina abadde akola nga acting amiru. N'olwekyo tubaagaliza omukisa omungi. Wabula kye tubaagalamu bonna bonna nti ffe nga abakulembera groups zonna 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 tubakubiriza abantu okuba ab'emirembe, okuba ab'empisa, okweyisa obulungi, okukola okwegamba okukolera okukulaakulanya groups zaabwe wamu n'obusiraamu okutwalizaamu. Otherwise tetulina buzibu nabo.